amaanyi gali mukumenyekamenyeka. Breaking. Ebimu ku byamagero Mukama waffe bye yasooka okukola. Abasajja nga batudde n'abakazi n'abaana nga tewali kyakulya, ng'abayigirizwa batandise okweraliikirira nti tugobe abantu bano baddeyo mu bibuga kubanga tewali kyakulya, yababuuza nti kikye mulinawo? Buli kiseera oteekwa okuba nga olinawo otandikira, olinawo kwe batandikira, ate nga ky'okwotandikira kyakuweebwa otambula nakyo. Omwana kyava aleeta ebyennyanja bibiri, byennyanja bita, byennyanja bibiri n'emigaati ebiri, kimbuza buzizaamu, naye n'aleeta ebyennyanja n'emigaati. Mu bulambalamba bw'ebintu ebyo byali tebimala bantu abo, kubanga bagamba nti baagabula abantu ne babalako abasajja 15 nga tobaze bakazi n'abaana. Naye ki kye yakola? Yakwata ebyennyanja bino n'atunula bbanga mu ggulu ne yeebaza, n'aggyawo ekikolimo ky'obutamala, breaking the curse of limitation, n'amenyaamenya ebintu bino ebyennyanja n'emigaati, ne balya ne bakkuta ne bakuŋŋaanya n'ebisero ebyafikka. Ebiseera ebisinga bwe tutamala kumenyekamenyeka oba kumenyebwa mbeera, tulemererwa n'okuzuula ekyo kye tuli n'amaanyi ge tulina okusobola okukikuza okufuuka kye twagala. Ky'ova olaba nti obulamu bwe twetaaga buli ku ludda luli nga tumaze okusala okuva mu bulamu obwangu ne tugenda mu mbeera ekaluubiriza. Era obulamu bw'oyagala buli ku ludda luli ng'omaze okusala n'oyingira obulamu obusinga okukukaluubiriza. Waliwo ebintu ebitusibye. Ky'ova olaba mu Lungereza tugamba nti what stops many people from becoming who they are is not who they are actually, but what they think they are not. Ebintu oba ekintu ekisinza okusiba abantu okufuuka kye baagala si kyekyo kye bali, wabula ekyo kye balowooza kye batali. Ekyo kye balowooza kye batali so nga tebagenda kukibeera kati kibalemesa okutegeera kye bali, bakozese kye bali okusobola okugenda mu maaso n'okufuna bye baagala. Waliwo ebintu ebitukutte, enzikiriza ez'enjawulo, endowooza ez'enjawulo, n'ennono ze twekuumirako ezitulemesa oba obulombolombo obumu. Omuntu n'akugamba nti nze bwe nkeera ku makya ne nsanga puusi, nkomaawo n'enzira ye emabega. Waliwo n'abagamba bwe nkeera ku makya ne nsisinkana omukazi, kye mba ŋŋenda okukola nkikomyawo. Naye nga bonna aboogera baazaalibwa bakazi, bakuze n'abakazi, bawasizza bakazi ate babeera n'abakazi. Kakati endowooza ezo ezimu tuteekwa okuzikutula, breaking, tusobole okufuuka kye twagala okufuuka n'okutegeera bye tulina oba amaanyi ge tulina tugakozese tusobole okukula. Tosobola kutegeera maanyi g'olina okutuusa ng'oggyeewo endowooza ekukutte ekulowoozesa nti kiri ky'otalina kyekikulemesezza okutuuka ku ky'oyagala. Bajjajjaffe baagerera olugero nti omuggo gwa muliraanwa tegugobamu. Tosobola kudduka wa muliraanwa kwewolayo muggonge ng'ekulumbye, oteekwa okutegeera amaanyi g'olina wano. Kutula endowooza ya muliraanwa otandika okutegeera nti byonna bye weetaaga okubeera ky'oyagala biri wano. Kutula endowooza ezikukutte, kutula emiguwo egikukutte, kutula ebintu byonna ebikukutte, osobole okujja ekyo ky'oli ofuuke ky'oyagala. Naawe osobola.